Udda ewamwe tebubangako bulamu embwe nasirye gye kutukira olukuku bassebo ne bannyabo nate lubadde abalugera balutuusa nti osanga omukulu amalawo wamma ddala n'otosanga muto wa leero inno ofunda n'omuliika bw'atyo n'anunula omwana bannanga ofunda n'ekkubi n'otobera naddiira wamu mwebale okutukoneranga entakera kubanga tubaawo nnyonga ekibugo ekikuuma empindi nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere neddira emmamba kakoboza akabbiro gongolo nakawuka era bwe ntyo nsibuka mu kabaka bukulu kimale empaka ettumbaali mu ssaza Busiro nze abataddeko abiri ow'ettuluga ateeka ku basengezi era tugenda kugwisa bwenyinga nkandago tuzze nate n'ekitambiro ky'olulimi Oluganda oba ekitambiro ky'Oluganda Oluganda mukimanyi lulimi ne tutagattako olulimi ekitambiro ky'Oluganda nga we nkutegeezezza nti Kanoonya Juma nze omwanjuzi wa leero era nze agenda okutwala mu kitambiro ky'olunaku olwa leero naye njagala okusooka okubategeeza bagamba nti sebayita bayita bokka kwavanga ku ddagala lya bisuuwa ate ayita n'emmandwa yamanya kyerya kino kitabo nze yakiwandiika kiyitibwa entabiro y'Oluganda olw'edda omusajja yayimba oluyimba n'agamba mu nsi eno okozeemu ki kubanga enkyo givaamu nze nakyenkoze kino ekitabo kigula $60 eri gwe wenna akyetaaga bakiyita entabiro y'Oluganda olw'edda nakuŋŋaanya Oluganda olwayogerebwanga bajjajjaffe ne nduteeka mu kitabo kino bassebo ne bannyabo naawe ali eyo nga wandyagadde ekitambiro kino kitambule njagala obeere omutambuza w'ekitambiro osobola otugamba nti kitambule tukisomereko emakindye kitambule tukisomereko mu bizinga by'essese ekitambiro kitambire era nga bwe kitambula tuffe tutambire nga nakyo we kitambula tutuuke mu bifo eby'enjawulo byonna abasinga mwagala okulanga zi bizinesi zammwe era nammwe mu kitambiro mutuyite amasomero ag'enjawulo tusobola okugasomerako ekitambiro osobola ogamba essomero lyange liri mu ssaza bwe riti mujje musomereyo ekitambiro tujja kujja bassebo ne bannyabo ekyo nno wenkimala nja kutendereza mukadde waffe eyaleeta ekiteeso n'agamba nti yeetaaga tufune emmotoka y'ekitambiro emmotoka y'ekitambiro eno eri ku bukadde $30 emmotoka y'ekitambiro eri ku bukadde $30 naye yatuwaako $50 mukadde waffe oyo bamuyita Isaac Kagwa asinzira California eyo mu ggwanga erya America sente zino tuzisonda era kamu gwe muganda yatuwa 5 naye oyinza okuleetayo 10 omulala n'aleetayo 2 omulala n'aleetayo obukadde obubiri omulala ayinza okugamba muvemu ebyo mulimu temutandikire butereevu ku kitambiro emmotoka ngenda gibawa wayinza okuba wayogera ekyo ate ekigambo ekirungi oli ayinza okugamba ffe tubeera twagala genda butereevu mu kitambiro temuddamu kwogera ku kya mmotoka nze emmotoka ngikutte ngibawadde n'olw'ensonga eyo ajja kuba tukoze obulungi obutagambika kale nno kyekyo ekitambiro ky'ekitabo eky'olulimi Oluganda era olwaleero tugenda kwongera okunigga nga tuyita mu bika by'Abaganda naye kankwe ennamba zange ez'essimu koyisa ensimbi gwena anadduukirira ekitambiro kino gwena anatukowoola okusoma ekitambiro kino oba mu kifo kisanyukirwamu oba ku ssomero oba luddawa ate nga bwe tulanga n'ekifo ekyo naawe anaatukuba enkata ku ekyo omukulu Kaggwa Isaac ow'e California kye yatandika ng'atukuba enkata ya $50 ekyokusondera emmotoka buli mannya g'oyo yenna anaatusula omukono tujja gayisangawo wano mu kitambiro ky'Oluganda njagala okubategeeza oyita kasaraba 256 751 47 kasaraba 256 751 47 enamba ereeta mannya Kanoonya Juma oba oyinza okuyita kwemutyenyi eri kasaraba 256 788 461 228 Musibosa Jokule ekyanya nkikuwadde naawe nsaba weeyabye mu mpya z'ababazi ezitoosaba kyazi weebale nnyo Kanoonya Juma weebalire ddala kubanga bulijjo akubikkula ku ntumbwe ayinza okubanga bw'aba takutumye kusota budongo akusindika ku linnya kitaliri sirina ngeri gye ŋŋamba nti bannange ate enkulo zitwala emmere mbambadde ntya ate oba nakuwa ensalwa ku lumonde embwege
ziwe mmere omwami ate bannange gye bafumbye olwaleero emyusa eyajjo ate gye banafumba enkye n'amyuka Ssekiboobo oba mukwenda ebigambo by'embwege bijja bikunyumira naye byewuunyisa kale biba byangutula kutula oba byantanantana ng'ava ku mulwadde ndi oba wentukidde wano gyali oba taliiwo yakutuse lwamutemye edda lwamumenye bambi maama gali amawugulu ge galigenda okutubika ne gatulesaawo olulimi Oluganda luno olutuwombera okufaananako olugano muzabbandwe maama oba ensalwa oba kaamuddiba kale nange nsinzidde wano ku ssinzingo beere ekkole ndabe engeri gye nnyinza okuyitaanya enkinzo n'okulukaaluka oba okusona bino okufaananako na kyeyombekedde oba oli akusonera gwakayeya kale nze musisi bosa Geoffrey Munabusiro konge yamuvule nantagwira kyeya kimu kiwoowolo munyogwavu atalina mazitali asaava omwana w'amambeja nsereganyi omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi wa Luka Luwoomya okwetolola Ssengendo Nabulamu Sengule 222 era omuwandiisi wa kitabo kino Olulasangeye mu nsi eno okozeemu ki oluyimba olwo tulwagala nnyo ne munywanyi wange ono era bwe twali tutandika ebintu bino abaawulira ku ntambi ze twakolanga baawuliranga obuyimba obwo nga tubusa eno okozeemu ki kuba enkyo givaamu ate oluyimba olwo lwayimbibwa abaana ba St. Bali ku ddembe Mitala Maria lwazi nalwo Saka yalulimu ku luyimba oyo musajja muyiiya nnyo muvenako ye yeesigaliza ekitiibwa kye abo be tusaana okuwa ebitiibwa si bano bannalulungi era oyo ye yeetaagira ddala ekitiibwa bakola ekivulu ne bamusiima kizaamu amaanyi akola obulungi asiimibwa naye obeere olonde munnalulungi kano kawala kano kamodola bulungi nokagulira emmotoka mpya kapyata oyo akisaanira ayimbye ennyimba nyingi yayize ennyimba sika ogwo mutwe era nange mwewuunya mutwe kati tuwandiise ebitabo eggwanga tulikole tetwogera bwogezi ffe tukozesa bikolwa twogedde kubanga tuwandiise ebitabo awandiise entabiro y'Oluganda mukirabye kya mitwalo 6 nange nawandika eno dictionary y'Oluganda ekyalo kikino bakiyita entabiro y'Oluganda olwedda ono ayina Olulasangeye dictionary y'Oluganda naye kino kya mitwalo 10 ate kino kya 6 kati ate waliwo ne bino kati ate ebiri muno ate tebiri muli ebiri muno tebiri muli ofuna kino oyinza byonna mitwalo 16 byonna ojja kubeera osobola okubifuna efubeko ly'ebisoko bya mitwalo 3 bino bisoko byokka idioms olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe omutebi nakyo weekiri okitegedde ebigambo ebizibuzibu ebyo ebyoluzunguzungu mwebiri nnyo spectrum olukalangi human rights weebwa biology kayiga bulamu fayiro enkuuma byama wedding contribution enseesambaga kwegamba bingi biri muno ojja kubimanya waliwo kino kibaita bassekabaka b'ensi muwawa byafaayo ate nafuka Buganda yali eyitibwa muwawa biki ebyali mu muwawa ebyo byafaayo tewali abiwandiise tubivuddeyo lwa Buganda n'olulimi Oluganda zendi ku 078 599 343 oba kozesa akasaalaba 256 788 599 343 eri ku WhatsApp ekitambiro kigenda kutambula nga mmwe abatambizi musazeewo ne mugaa nti ekitambiro kijjeko musingo ekitambiro kijjeko ekyaggo ekitambiro kijjeko luddawa tugenda kitambuza era nange neebaza tujja tuuke yesesebo era nange neebaza muganda waffe Kaggwa Isaac weebale nnyo owe California mu USA kiwakoze tekikolebwa mutiitiizi yatandise okusonda emmotoka y'ekitambiro yagambye basajja 30 yatuwaddeko emitwalo 5 ebbanga yonna lyemumaze nga mukolera Buganda ebintu bino mwe musaana okusiima so si bano yali ekigambo kyeyakubyewo naye nze nty'okukyogera kireke yake so si bano kireke mu kaseera kano tugenda mu kitambiro kyaffe ng'era tutunuulira ekika eky'effumbe weewaawo ekika kino eky'effumbe ebikikwatako gwe wenna muzzukulu w'omutaka wa Lusimbi ebaka mu Busiro nsaba otuule enkaabiro okutuje kutuula ku mutwe yenno obadde okimanyi nti olusozi olwo nga terunafuuka bakka baaluyitanga kisiri kikadde bwe kiri ku mulembe gwa Kabaka akagulu tebuukiwereke ng'abatabaazi bakikulwe ne Mawanda ne Mwanyi naawe na Sorondege bajja okulumba Kagulu abantu baabalengerera mu lusozi bagamba nti baabali bakka bajja okulumba Kabaka ne lufuna erinnya bakka kanda bo bannaabisangamu tambira oteeka okubisangamu otobisangamu nga nze nedda ekika ky'effumbe akabbiro kikere naye ate si buli kikere waliwo ekikere kye bayita nawakonye ekabbiro kaabwe kituufu era batuuma n'erinnya eryo ndowooza nawakonye lyaffe
Akamanyi ab'amagunda e Ruwanga bamuliraano naffe. Abaani ab'amagunda esiga balina amasiga 3. Balina erya Nakkweganda, Nakku n'omukazi balina erya Sempala. Balina erya Sempala e Bulamba. Balina gali 3. erya Nagaya. Balina erya Sempala e Bulamba mu Bulemeezi. Balina erya Nagaya e Buleza mu Busiro. Balina erya Magunda e Ruwanga kati aga 3. Sempala era ye Ssejjala. Sempala Ssejjala e Bulamba. Kale akabbiro kikeere kya Nawakoonyi. Jjajja w'ekika kino ayitibwa Buganda Ntege wa Lusimbi. Naye omukulu ow'Akasolya atwala ekika ky'Effumbe kyonna kaakano asinga kuyitibwa Walusimbi. Embuga ya Walusimbi eri kubakka mu Busiro ku butaka bwe obukulu. Bagamba nti kintu okujja mu Buganda nga Walusimbi ali ku lusozi lw'e Bakka. Era nga yafuga bataka banne abaali mu Buganda. Olubereberye Walusimbi yayitibwanga Buganda. Amannya gano Ntege ne Walusimbi abakulu b'ekika ky'Effumbe ab'Akasolya baagafuna luvannyuma. Era olusozi Bakka edda lwayitibwanga Kisiri Kikadde nkwata mu ngalo. Awo nkulabye onigga tayongeddeyo. Erinnya Bakka lwalifuna ku mulembe gwa Kabaka Kagulu Tebuuchwereke. Omulangira Kikulwe ne Mawanda bwe baali balumba akagulu bakkira ku lusozi olwo. Abantu bwe baabalaba kwe kugamba Kabaka nti baabo Bakka. Okwo olusozi kwe lwava okuyitibwa Bakka. Naye nga lwayitibwanga Kisiri Kikadde. Owulidde? Nigge tambira tugende bwetu. Tambira tugende. Walusimbi yazaala abaana bana. Abasatu abasooka be b'amasiga 3 agali mu kika ky'Effumbe. Era ge kugenjogedde ojja kawulira. Sempala e Bulamba. Essiga Nagaya essiga lye alifugira ku Bakka mu Busiro. Ku Buleza kali Bakka katundu kali Bakka awo. Essiga eryokubiri Magunda e Ruwanga. Kitaawe Walusimbi yamusimbira omutuba e Ruwanga Mawokota. Wali Mawokota kubi ne waffe. Kwata mpaawo. Kubi ne waffe. Nigga. Kaneyongera okunigga. Sempala ono yagenda atabaala n'ayingira Bulemeezi ku mulembe gwa Kabaka Nakibinge. Ku Nakibinge atabaala Bulemeezi. Sempala ono ye yawangula. Sempala ono ye yawangula ku Banyolo ekitundu kya Bulemeezi ekiyitibwa Bulamba. Yawo si oyo yagoba Omunyolo Senkaayi. Ateekeddwa okuba nga y'ono. Omwana wano tulabye abaana basatu. Wano tulabye basatu. Okumanyanga e Bulamba eyo wabyafaayo. Omanyi olugero lwe bagamba Koko Gwanga. Kino kitambiro. Twaze kutambira. Koko Gwanga eryalema abalamba okumanya. Ebyafaayo byonna mbijja Bulamba ngendayo. Sina na mmotoka ntambuza kigere. Otambuza kigere. Kati kwa mwaka kafaananyi. Emmotoka y'ekitambiro bano benyini. Bajja kuba bagiguze. Weri. Wawe tu. Zikubuuzake. Era mwa temumanyi basajja b'omuzannyo. Asatu. Asobola tugamba nti ekyo kyo. Mukulu wa Isaac yagamba munze kino kyo. Munsi muno olaba. Abantu ayinza okujja n'agamba olunaku olumu nali njagala empale nga ya mitwalo 3 okiwulya naye nga nina obwetaavu bw'empale kati omulala najja naŋŋamba bireke tobaako gw'otawaanya wazira kankwate empale eyange ngikwate njikuwe akuoguwala ogukadde gwali gukadde yali mpya kubanga Basuda alina we yayimbira sima namuwa nedda ekyabasuda nga kikyali eri yali mpya bulinaga neyange badde akatundu ako manyi gwawo manyiwo nyaawo Basudde alina oluyimba lwe yagamba nti n'abagagga oluyimba olwo baluyita byemulinanga waliwo yayimba n'agamba nti Basudde mu luyimba olwo alina akatundu ke yansesaamu n'agamba nti abagagga abamu babeera n'oguwato n'emigongo eminene ng'entobo y'essaniya empale yagiwadde munnaasula n'okusula anaagisiba atya ku kajjo k'ekiwato daba kiyita aguluba n'oguwale oba toyange obonyaabonya amasire so mulemezi okunamira abalabi naye muwe mugyamu kyekyo kyeŋŋamba
kakati oyinza okuva eyo noga nti abasajja bano katubawe emmotoka emmotoka gwe n'okwata emmotoka n'okola ki n'ogiwa abasajja naye ekituufu ebajaamu enekola bulungi nnyo omulimu fetusonda ya bukadde asa naye tetugaana n'oyo akijjawo mu ddiiro n'agamba nti ezibawadde otegedde akono kakulu tetugaana muntu akola kinaga nti abantu abeerawo naga nina emmotoka 8 kankwateko emungi bawe ekole omulimu era ewandiikibweko ekitambiro ky'oluganda oli eyatandise yatuwadde emitwalo 5 yatugambye nti eyo emmotoka si yammwe si yange siyo twasooka kukola luli nga tuli ku mazzi ku nnyanja n'agamba nti ekyali kyo kyamukwatako kyava tugamba n'atugamba emmotoka ya kitambiro ky'oluganda okiwulira kati gwe tojja kuva eri ejire wano olyagaye nti emmotoka yange ku ffenna tekuli nnyiniyo wabula ya kitambiro era ekola mirimu gya kitambiro tugenda mu masaza ga Buganda tutalaaga ebyalo tutalaaga emiruka tutalaaga egombolola zonna n'amasaza ga Buganda ekyo kimeeme kisumbuwa kitawanya bwekito bwe kiri bwe kibeera kyekimeeme kale oba ekidaali kakati katweyongereyo tutambira omwana owokuna yali muwala ye Nakku tokolaba yambuzabuziza nadde muyisa owesiga kubanga mukulu nnyo mu Buganda ate nga obukulu bwe mumanyiko tulinayo mu bika byonna obadde okimanyi nti nno kika kimu kyokka mu Buganda abalina owesiga nga mukazi badde kika bango nakyejo balina esiga lya nakyejwe muganda wo mwanje ku kamera mwanje kati mulaba akamwenyumwenyu kamuze ku matama Nakku ono ye yali kaddulubale wa Kabaka Chwasooka kituufu okuva ku Ssekabaka ono n'okutuusa leero Nakku bwafuuka bwami ku Kabaka bwami Nakku bwami bw'amaanyi nnyo Kabaka bwafa oba kye bayita okukisa omukono n'omulangira ow'okulya Obuganda nassibwa ku Namulondo Nakku yasooka okutema enkumbi mu mbuga okutegeeza abantu bonna nti olumbe luwedde okwabya muddeeyo ku mirimu gyammwe Obuganda bulime Nagaya teyasimbibwa mutuba kubanga ye yali omwana omukulu ku lujja lwa kitaawe n'olwekyo yasigala abakka ng'alinda busika oluvannyuma ab'enda ye bwe bagenda baala kwe kumuwa essiga bambi mu ye mwe muva omutuba oguyitibwa ogw'amakubuya oba ogw'akasolo omutuba guno mwe muva abalya obwa Walusimbi era ogwo gwetuukira ku Walusimbi era nagwo agufugira ku bakka kati omutuba ogwo batuguyita omutuba omulangira gubeera mutuba mulangira kituufu kakati njagala mutuwulirize nkyatambira wuliriza luno wangaza emirimu gy'abefumbe ku Kabaka otyo omulimu gw'abefumbe omukulu ku Kabaka gwabanga gwa busawo ogw'obusawo kituufu Magunda yali musawo wa Kabaka mukulu Magunda erwanga nga yasala emisango gyonna egijulira okuva eri Kabaka era yali saabawolereza kyenkana yali saabawolereza kyekituufu wa Buganda yagisalanga olw'okunywesa amaduudu abantu ababanga bawozaŋŋanya amaduudu ago gabanga amaduudu nga manyidde ddala amaduudu ago gakula nga galina agakoola ga kiragala nnyo naye gagazi bulungi gasaako n'obubala bulinga bitengotengo naye gatamiiza ennaku ze bakuyita kukubwa abavubuka b'omulembe omutego abefumbe ab'essiga ly'Amagunda be baali ne ku mulimu gw'okunonanga emmandwa ya Mukasesese abo bakawungu bennyini omulimu ogwo baagukoleranga wamu n'ab'obutiko abaami ab'embuga b'embuga y'Ebakawungu yabeeranga Buwungu mu Mawokota embuga y'Abakawungu yabeeranga Buwungu embuga y'Abakawungu anti bakawungu ne bano basobyamu mu mpandiika embuga ye embuga ekiriwa agamba nti embuga ye embuga ye Bakawungu yakola bw'ati embuga y'Abakawungu abaami abaabeeranga ku mulimu baayitibwanga Bakawungu Bakawungu embuga ye yandibadaga nti embuga y'Abakawungu kakati yakola ensobi n'omugezi awubwa okututekuwulira vumbe ate nno okumanyanga n'omugezi awubwa omuweesa ekimuzimbya ku kkubo kulagirirwa
era tulabye nga bwe baba baabya olumbe lwa kabaka nakku yatema enkumbi mu mbuga okutegeeza Obuganda agitemamu kituufu agitemamu kati nakku ekitegeeza mu Buganda yafundikira okukungubaga kw'Abaganda nga bakungubagira era bwagitemeramu tetwagala kulaba muntu yeekabyakabya nakku yatema embuga abagifundikidde kasitaatemamu nanyumyanga naawe ddala oba ogwagukola okutegeeza Obuganda nti buddeyo ku mirimu gyammwe edda Obuganda babuyitako Obwantege ne Kiyimba Bwantege na Kiyimba omanye ekyali awo Ntege yali Katikkiro ku mulembe gwa Kiyimba kana bo bono nnimba sisobola kukulimba kati kyali bwe kiti guno dumu tujja kukola ekitambiro bano bakabaka nga bwe bajja bassekabaka ab'emabega baalinga bagala nnyo Bakatikkiro baabwe muve ku bino abazungu okuva lwe bajja Bakatikkiro ne batandika okujja mu bakabaka enkwe ate nga bakitandikira ku Saapolo Kaggwa buli Katikkiro najja okutandikira ddala ku Saapolo Kaggwa kabaka waabweru kabaka abeera omu tetubanga ne kabaka owebwe akasajja ka Apolo Kaggwa bwe kafuna obwakatikkiro olwokuba nti Dawudi Chwa kamuteekako nga bamuteekako nga myaka ena okiwulira kati ensonga zonna ezandibadde zigendebwa kabaka jjukira nti embuga ya Katikkiro ebeera mu bwenyi bwa lubiri lwa kabaka kaakati ebyandibadde bigendebwa kabaka kabaka ow'emyaka ena ategeera nga Apolo Kaggwa biggwera mu ofiisi naye nange ndi kabaka owebweru nakati enyumirizaamu kati olwokuwulira ekigambo kiri mu kabaka owebweru kati Bakatikkiro kalina obuyinza ennyo okusinga kabaka mukamawaako Bakatikkiro balina okufuba nnyo okunoonyereza nga tebanneeyita bintu n'erinnya Kamalabyonna ate awe wali obuzibu awo Katikkiro tateekeddwa lyeyita erinnya Kamalabyonna oli baali muyita lwakuba nti nno yalina liryabuntu webale nnyo era teyalangirira nti ne Katikkiro yenna aliyitibwa Kamalabyonna amanya ga Katikkiro gali ameka asatu erisooka Katikkiro lyerinnya ekkulu eryokubiri y'ow'omumbuga eryokusatu ye Mukuumaddamula mpozi oyinza okumugatako kaliisoliiso w'obuwangwa n'ennono naye nga ku mulembe guno Katikkiro okumuyita kaliisoliiso w'obuwangwa n'ennono nawo waliwo ebituli bingi kubanga ennono gye tusibukamu mu bataka Katikkiro akwasaganya byanfuga naye abataka kijja kitya okubanga bali eno boogerera mu ntimbe mu magigi babavuubika ebigoye nigga tugende tambira tugende obusungu bungi kakati njagala omanyire wali nkutegeeza negaa nti Obuganda babuyitako Obwantege ne Kiyimba eno wansi y'ensonga abantu gye basinzirako okwogera batyo olwatuukanga kabaka Kiyimba ayagala nnyo Kaweesa mutabani wa Walusimbi ng'amuwana ogwa Katikkiro era ng'agamba nti naawe ojja kuyitibwanga Ntege nga kitaawo abantu bwe balaba enteesa ennungi kabaka Kiyimba gye yalina ne Katikkiro we kwe kwogera nti Obuganda bwa Ntege ne Kiyimba Ntege ne Kiyimba kati kubanga Ntege yali Katikkiro Kiyimba nga ye kabaka weewaawo ate kabaka Kiyimba yali amwagala nnyo Kiyimba oyo gwe twogerako yali kabaka wa musanvu wakutaano era abo nabo tujja balabako mu kitambiro wakutaano kubanga ye yaddirira Kiggala naye ekisubi kyamugwa ku liiso na bambi n'akisa omukono ekisubi kyava waggulu ne kimugwa ku liiso teyawangala nnyo ku bwakabaka kyamugwa ku liiso Kiggala yali eddambwe mu Busiro era Kiggala ye yali amuwaddemu abeere kabaka era yali kabaka ow'omukaaga bwe yakisa omukono Kiggala n'abuddako ogwokubiri bwe yabuvaako awo ne waliwo kawajjawaani Kayima Kayima y'ow'omusanvu kabaka Chwasooka bwe yabula ku Buganda Namulondo n'esigalira awo Walusimbi yafugako nga kabaka oluvannyuma abataka kwe kumuggyako ne bassaako Ssebwana ow'Olugave Kimera gwe yagoba ng'azze okulya Obuganda engeri Walusimbi gye yali Katikkiro kisoboka kati kyolaba nti Katonda era tusaasire nnyo kabaka bw'akisa omukono Katikkiro asobola okwefuula kabaka kakati ekyakola lwakuba abantu bedda balina emyoyo ate abagezi balina emyoyo naye mu nnono ya Buganda balirimba balala batamanyi nnono kituufu kakati njagala okutegeeza mu nnono ya Buganda tosobola kutuzannyira kabaka bw'akisa omukono akyogerako si akireeta omukazi omunafu takola ki tayitanjala kugwa bw'akisa omukono Katikkiro aweebwa ekyanya okutuuza omulangira n'afuuka kabaka okitegeera amangu ddala nga amaze okutuusa omulangira ku kabaka omulangira yeerondera Katikkiro w'omulembe gwe okirabye
kati ono Katikkiro abadde owakabaka oli omugenzi yagendanga n'akuuma ekibuga kye nga woolaba Kabaka Muteesa asooka Katikkiro we yasembayo omumanyi eyasemberayo ddala owakabaka Muteesa asooka baali bamuyita Nsimbe Mukasa era Nsimbe Mukasa bw'atyo Kabaka Muteesa asooka bwe yakisa omukono ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogwamuttabiryo omwaka 1884 n'akisa omukono oyo Katikkiro Nsimbe Mukasa yatuuza Kabaka Mwanga mu mwaka 1884 n'amutuuza ku Namulondo y'abajjajjaabe era kaakati Kabaka Muteesa akisiza omukono Nsimbe Mukasa wamala okutuuza Kabaka Mwanga Nsimbe Mukasa yaddayo ku kibuga kya Muteesa Nabulagala n'akuuma ekibuga kya mukama we otegeera ekintu kino era waakuuma ekibuga kya mukama we n'Ensimbe Mukasa oyo bwafa ab'ekika kye era baleeta yabeera Katikkiro w'ekibuga ekyo kubanga buba bwansikirano nabwo mu kibuga ekyo naye tebabeera bwansikirano nti oba baleeta wa mu kika mu nnyini nati ow'omukika naye ng'ayinza okuba nga tava mugundi yemu ey'oli ne waba nga tava mu naye ab'ekika kye baweereza kati abadde Wambogo era bino baleeta Wambogo bina Apolo Kaggwa yabireeta Apolo Kaggwa oyo nno gwe tuyita Katikkiro w'Amagumba Katikkiro w'Amagumba kakati Apolo Kaggwa kino bakiyita ndabiro kino kiyitibwa ekitambiro twagala emmotoka twagala kwetooloola Buganda nga byafaayo nga tusomesa abantu emmotoka ya bukadaaga 3 omukulu Isaac yatuwaddeko emitwalo emeka Isaac Kaggwa atwadde emitwalo 5 asinzira wa ali California mu USA twebaza nnyo tweyanzege kakati twagala tusomesa Obuganda kakati naawe we nawe na muzukulu wa Buganda ali eyo simu tuzikuwa nze ndi ku 078 599 baweeyo eyange eri Kasaraba 256 lusambu 547 era zezirire ku WhatsApp zezirine ku WhatsApp awo tujja kuba butola kibbo na mmere era gyakuwadde ereta Kanoonya Juma nange gyekuwadde ereta Geoffrey Bosa kakati ngemumanyi obulungi ekintu ekyo Apolo Kaggwa asinziira wa okweyita okwegamba okwegulumiza n'atagenda kubanga Apolo Kaggwa yatuuza omulangira kuba Mwanga yali tannafa nga bamutadde mu buwaŋŋanguse kyova olaba yalemerako n'abeera ne Dawudi Chwa paka bwe yakula okiwulira era mu mwaka eyo 1914 okiwulira Dawudi Chwa yakwasibwa obuyinza bwe mu butongole okiwulira kakati Apolo Kaggwa ijjukira Mwanga ali tannafa era senga Mwanga yamala kukisa mukono ne Dawudi Chwa Apolo Kaggwa yandituusizza Dawudi Chwa Mwanga n'aganzikibwa mu lubiri lw'Olw'Emmengo ne kifuuka ekibuga Apolo Kaggwa n'abeera nga ye Katikkiro w'Amagumba oba akuuma ekibuga kyani ekya mukama we naye tekyasoboka kati abo Bakatikkiro batandikira okwewaŋŋamya kiraba ne Muteesa kennyini bwe yandikisizza omukono okiwulira gundi Katikkiro we Joash Mayanja Nkanji yandimaze okutuuza omulangira Mutebi n'adda mu kuuma ekibuga kye era ekibuga ekyo ne kibeera nga kikuumibwa ba mutima kati ebyo balimbe batategeera tosobola kutuzanyira tweyongereyo kakati tukyali mu b'effumbe kakati kano ge mannya agatuumibwa ab'effumbe kuliko Kigozi olwo nno Lusozi Ebulamba essaawa yonna kuliko Kaweesa Manvu Magunda mwe yasekuliranga amadudu kino ate njagala era okutaanyaako wayogedde ku Magunda ago omusajja Magunda ge yasekulanga Magunda ow'Erwanga kati amadudu yagasekuliranga mu Manvu emanvu kalinga kannya nga bakasima bulungi bwe yaganoganga agaleeta nga agasekulira omwo emanvu ebagitanga Kaweesa mwe muva erinnya eryo Kaweesa era ab'essiga lya Magunda Erwanga Mawokota balituuma nnyo era tuddeko ku muganda wange Fred Lule Kaweesa o Saudi Arabia ne Kaweesa balituuma Fred Lule Kaweesa ali Saudi Arabia tukutumidde nnyo tukusuubira ku kitambiro kuno oyo ye mumanyi ne ku mmotoka yennyini emmotoka y'ekitambiro ateekeddwa okuba nga alina kyajja okuleeta oyo ye omusajja mulwanyi nnyo oyo muve nako ate wafumbe baabi weebale nnyo okwagala obuwangwa n'olulimi kakati kuliko erinnya Nalubwama kuliko erinnya Lubwama Lusozi Ebulamba kuliko Nteza kuliko Bakka Lubwama ndumanyi olusozi olwo kuliko Bakka Lusozi era lutuumiddwa nnaku zino kuliko Nsinjo kakati kuliko ali batuuma Nsinjo nabo baali baweesi kuliko Kisitu Kibira naye ate kati sooka kwatemu katono
erinnya lino twaga tulibuzebuze bantu waliwo kaweesa ne kaweesi kaweesa yewe fumbe fege tuogedde kanate kaweesi ye wante era bo batuma nakaweesi otegedde nga abefumbe balina nakaweesa tabira kuliko kisitu kibira kuliko mpanga kibira kuliko saabwe lusozi kuliko nvule lusozi kuliko kisenyi kuliko sennoga kuliko sentumbwe kuliko luzinda kuliko kibalizi kuliko buzimula kuliko kalumba kuliko sekadde kuliko buzimulu buzimulu waliwo sengendo waliwo kafumbe waliwo madudu waliwo magambo kati erinya kafumbe eryo liraba fa bali batuma ifa bendi kafatu abali batuma andika kati bas bali nerinya okusoka waliwo amanya ganabi sabwe ne kafumbe kati akafumbe kasu kawunya kufumbe ate sabwe busabwandiga kati abendiga bano kibakola bano bali nerinya ne balituwa batu eri akafumbe nafe tubawe eri sabwe mu ngeri y'okuvumagana n'okulagoza Seruganda emiriraano pasi muliranye essega ly'amagunda erwanga abendiga y'amagunda kakati waliwo magambo waliwo semmambya waliwo bomboka waliwo goloba waliwo batamyaga waliwo mutemu waliwo serigaju waliwo semalago waliwo kajoba waliwo kasolo waliwo makubuya olwo lusozi waliwo lukomwa waliwo banjwa waliwo lubaale waliwo kaseegu waliwo ndugga bamweyana waliwo nsobya waliwo musaazi waliwo kigumba waliwo kimuli lusozi ebulamba waliwo sebisubi oba ssubi nalyo lyabo kakati era bano batuuma sempala batuuma sekabira batuuma naserenga batuuma mujumbula kakati batuuma sebagala batuuma mayambala batuuma nekigwanye mayambala we South Africa tukutumide kigwanye kakati ate mu ngeri ey'enjawulo abawala batuuma amanya gano batuuma nakigozi batuuma nakaweesa batuuma nalubwama batuuma nanteza batuuma nabakka batuuma nakimuli batuuma naluboobi batuuma nakku batuuma nakisozi batuuma nangendo batuuma nakafumbe batuuma nawakkoonyi batuuma zawedde batuuma nakanyike batuuma nantaba batuuma namamonde tukutumide oli mu USA banange ekitambiro kino wonna tewaliwo kitatuuka oli mu USA oli mu UK wenna mwena tubatumira batuuma namamonde luzzi batuuma wozaako batuuma nabumba batuuma nawolidda batuuma mbatudde batuuma namakobe batuuma naluwungwe batuuma kinnawunge batuuma nalukoobyo kakati batuuma ne nabagala nalyo linnya balituuma abaana ab'obuwala kakati omubala gw'ekika kino gugamba nti galinnya ebakka basengejja kakozaakoza tokoza mu lw'effumbe oluwombo mb'omubala guno ebakka basengejja gwajja mu ngeri ya kusaaga olwatuuka mugema n'akuba eŋŋoma yeegamba nti sennyenkutu okya ennyama mukulu munne Walusimbi bwe yagiwulira n'agamba nti okulya kutuuse Walusimbi bwe yatuuka ewa mugema nga talabawo nnyama naye bwe yadda ewuwe yamala ennaku ntono n'akuba eŋŋoma eyiye egamba nti ebakka basengejja mugema olwagiwulira naye n'alaba endeku n'agisaamu oluseke n'akwata ekkuba erigenda ewa Walusimbi bano baali basajja b'amaanyi bwe yessa ewa Walusimbi nga mu nju temuli wadde ekikanja olugero olugamba nti akufumbira ey'omutwe omufumbira yabigere nga ne mweka ly'evvumbe bwatuukirira bulungi ku mugema ne Walusimbi kyali kirungi nnyo ebyafaayo bigamba nti ab'effumbe be bazaala Ssekabaka Ssekamaanya kituufu omuzira wa Kiwuugulu eyatta ennyo abasoga mu Busoga ku mulembe gwa Kabaka Kyabaggu yali wafumbe ebinyumizibwa omukwano gwo ku wino gwe bayitanga wa Kiwuugulu wa Kiwuugulu akyaliyo banne wa Kiwuugulu oyo alayika akyaliyo era agamba nti ava mu mutuba gwa Luboobi yewa omutuba wa Kiwuugulu ava mu mutuba gwa Luboobi awo Muowino ebinyumizibwa ku wa Kiwuugulu bigamba nti omuzira oyo yazaalibwa Bigo mu Busiro wa Kiwuugulu yali muko wa Kabaka Kyabaggu kubanga Nanteza muka Kyabaggu yayitibwanga Wafumbe so nga mu mazima yali Wanjovu ate era Kyabaggu yalina abakyala ab'effumbe lyennyini bekwekako mu njovu wa Kiwuugulu
yali mwavulunkupe okwekweka mu njovu baabayiggako kubanga ab'enjovu be beekweka mu ffumbe kubanga akagulu kigambibwa nti nyina yali naggujja yali waaki yali wa njovu kati ate yabonyabonya abantu mu Buganda eno kabaka amanyiddwa ng'eyesinga okuliisa abantu akakanja kagulu ekyo bolaba bwe baabala okumuwangula bayigga abo bonna Mawanda naye nga Mawanda ne munne ne Kikulwe naye Kikulwe ye yabulyanga bamugyeko kuba kagulu yali waabiri Kikulwe ye naddaka unaabira waabiri mu omu naye Kikulwe yeegata ne Mawanda ne mwannyinaabwe Nasolondege ne bagwanyisa kagulu ne bamukola ki ne bamusinza amaanyi era ne bamuwangula baamutemako n'omutwe baamutemako omutwe eno kifo bakiyita Bukule yagendeyo kojja bamukwano gwe Namaaba kale nno munnange ebyo bwe byafaayo kakati Wakiwuugulu yali mwavulunkupe awo olwatuuka n'ayagala okuwasa bwe yamala okulaba omukazi gw'ayagala n'agenda eri munne omu ne yeewolayo embuzi wuliriza munne embuzi gye yamuwola yali nnume eyawola Wakiwuugulu embuzi yali yeddira ndiga Wakiwuugulu embuzi teyagirwisa n'agitwala gye yali ayogereza abako bwe baagiraba ne baginyooma naye bwe baamanya obwolo bwa Wakiwuugulu oba obwavu bwa Wakiwuugulu ne bamusaasira ne bamala gagikkiriza embuzi gye yatwala ebbanga lyayitawo ttono Wakiwuugulu ne bamutwalira mukazi we anti zolaga ow'ebbanja tezirwa kutuuka Wakiwuugulu yali ali awo nga munne amutuuse okumubanja Wakiwuugulu bwe yalaba ku munne n'amutegeeza nga bw'atannafuna byakusasula bbanja munne n'amutegeeza nga bw'atannafuna byakusasula bbanja ye Wakiwuugulu ennaku zayitawo mbale ow'ebbanja n'addayo eri Wakiwuugulu anti akunoonya ameewola takunoonya masasula weebala oli Muganda ku mulundi ogwo ow'ebbanja alaba Wakiwuugulu talina gy'ayinza kujja byakumusasula kwe kumugamba nti lwe nadda omukazi gwe nja okutwala ekyo kye kisinga okuluma abasajja tokwata ku mukazi ebiseera ebisinga kirimu n'okuyiga kyakuyiga kyamaanyi nnyo ebiseera ebisinga bino bannange bye tuliko nti gundi nsonda era ssente z'embaga akuwe nnyingi ayinza okuba nga ayina engeri gye yeesasulamu ku mukazi wo gw'otomanyi kiringa kyekino Wakiwuugulu baamuwola bambi ku buko ne batunulira n'obwavu bwa Wakiwuugulu embuzi ne bamala bagikola eri obuko ne babirya bannaye omusajja kibaamukola ono ku mulundi ogwo ow'ebbanja alaba Wakiwuugulu talina agamba bw'ati ku mulundi ogwo ow'ebbanja alaba Wakiwuugulu talina gy'ayinza kujja byakumusasula kwe kumugamba nti bwe nadda omukazi gwe wawasa bw'ejja okutwala ebbanja liggwe bwe bakigamba ggwe owulira otya Wakiwuugulu bwe yawulira ebyokumunyagako wuliriza omusajja ono Wakiwuugulu bwe yawulira ebyokumunyagako omukazi we emmeeme n'emutyemuka bagamba nti ku bbanja lya Wakiwuugulu kwe kwava olugero olugamba nti sempole ennume azza mugongo Wakiwuugulu yalaba munne asimbudde ebigere mu luggya lwe naye n'agenda bunnambiro eri omusawo amuwe ku magezi ag'okumuwonya okuggibwako omukazi omusawo bwe yamala okuwulira okweraliikirira kwa Wakiwuugulu n'amuwa ejjembe erinnya lyalyo Kkomba n'anyumyanga naawe amakulu nti omusajja akomba basajja banne omusawo naye olugero luno terubayigiriza kulya bisiyaga kubanga oluwulidde omanye abantu bataputa bulala okukomba ate musajja akomba musajja munne twagala okusomesa ennono baali bategeeza awangula basajja banne bonna oli ayinza okugamba nti abaganda baava eddanga abakola ebintu ebyo ebyakaboze ate nomunange sokole ku TikTok tugiddwa ebizeezengere ebyefuula nti bisomesa Oluganda tebategeera bikyusakyusa engero z'abajjajjaffe nga bwe bisanze awo betuze okulwanyisa tubagiridde abo bonna kati wulira omusawo bwe yali nga Wakiwuugulu ejjembe yamugamba nti
ng'olina ejjembe lino buli anaakutuukiriranga okukulwanyisa ng'oyo afuuse embuyaga ezikunta mazima mbwera bwe gwali lirabika lyali ly'amaanyi teriwetwa munoga terisikwa munogi terikubwa sempala eyawola embuzi bwe yagenda okunyaga muka wa Kiwuugulu we yatalira okulwana ne wa Kiwuugulu era we yatalira okulwana ne wa Kiwuugulu okutala kitegeeza mu lulimi olw'okutabaala mulimu kye tuyita okutala abatabaazi nga batuuse mu kifo ekikola kyabwe okweteekateeka bateeketeeka enfo zaabwe kwe kutala kati ono yajja nga ayagala asinziira awo alina be yali nabo oba mwe mwava n'okuguyita omutala kubanga ati era mwe gwava kwaba omuntu n'omusenze era bw'ajja awantu awapya n'asimba olusuku nga baga nti asimbye omutala kakati bwera bwe gwali sempala eyawola embuzi bwe yagenda okunyaga muka wa Kiwuugulu we yatalira okulwana ne wa Kiwuugulu kati n'ogamba nti ejjembe teryalikomba lyalikomba omusajja akomba basajja baganda be abagenda okuwolera eggwanga bonna wa Kiwuugulu yabattanga engobwette embuzi wa Kiwuugulu bwe yava e Bbigo n'agenda mu Kyaddondo mu Kyaddondo gye yalwanira n'abatamanya ŋŋamba olutalo olwasooka okumumanyisa eri Kabaka Kyabaggu yaganja olwatuuka wa Kiwuugulu n'agendako mu kitamanya ŋŋamba bwe yali ng'atambulatambula n'awulira we banywa omwenge teyalwa n'agenda gye bali bamuwe anyweko nabali tebaali babi ne balaba ku ndeku ze baali nazo awo ne bamufukiramu omwenge ne bamuwa kazze endeku gye baamuwa okunyweramu yali ya mukanyinimu kituufu omukyala mukanyinimu bwe yalaba omusajja gw'atamanya anywera ku ndeku ye nakuwala era n'agenda n'obusungu agimusikeko omukyala bwe yagikwata oludda ne wa Kiwuugulu n'agikwata oludda endeku teyalwa n'eyatika omukazi mukanyinimu yalaba endeku ye eyatise kwe kuddira ekibajjo kye yasigaza n'akikuba wa Kiwuugulu obusungu nga bumutta nannyinimu naye teyalwa n'adduukirira mukazi we wa Kiwuugulu abaaliwo bonna kwe bassa emiggo wa Kiwuugulu yalaba bonna bamuyiikidde naye kwekutandika okwerwanako olutalo lwagenda okuggwa nga wa Kiwuugulu abatamanya ŋŋamba abasseemu abantu 9 mulamba bwe baamuwawaabira eri Kabaka Kyabaggu Kabaka yabaddamu kimu nti omusajja omu okubattamu abantu 9 kitegeeza nti musango gwasinga kituufu ne woba gwe gogusala otya nati nali ndi awo omukulu wa poliisi waliwo nali ndaba amawulire waliwo omusajja gwe bakwata bino Kyagulanyi byatambula ne bamukwata ne pisto enanga ne mulaba n'agamba mulimba nammwe kakati omusajja omu bw'atyo abangi n'addira n'atambula butambuzi n'agenda bw'atyo abantu kuba bali baali baga tulina gwe tulabyewo emundu kyabadde mu bantu wano naga mwandi mukutte omusirikale naye n'abeemululako n'adduka otusi bw'atyo naye okwogeranga kulya yayogera naye gobeera gwowe mundu oyinza okumutamba nati nabo mune baamutya bamutya naye ate n'abeemululako kwegamba alinga agamba mbu yeemulula yali talina nakisi naye kansesa nnyo naye wejjukidde ku wa Kiwuugulu nange nenjijukira awo kakati ku kulwana n'abatamanya ŋŋamba n'abagoba wa Kiwuugulu kwe yasinziira okumanyika eri Kabaka Kyabaggu Kyabaggu bwe yagenda e Busoga ne wa Kiwuugulu yagenda naye era wa Kiwuugulu yalwana nnyo n'abasoga n'abagoba bwe yava e Busoga n'addayo e Bbigo gye bamuzaala eri mu Ssingo mu Busiro Ebbigo wano mu Busiro okuliraana Bakka Ebbigo gye yasinziira okulwana n'Abanyolo abaali awo wonna mu Ssingo okuliraana n'Ebbigo kireka ne Muguuni ne Ssingo waliyo Bbigo naye waliyo Bbigo waayo bagamba nti
mu nkola ya Wakiwuugulu yali muddugavu tibitibi. Yali muddugavu nnyo kazirungi. Kyabagu kye yava amutuuma n'erinnya erya bali bamuyita Namagoye. Omanyi yali addugala ng'enziiziiri. Naye ate mukusaagirira erinnya Namagoye lyajjanga kusaagirira. Ye yali ayagala kubuzaabuza bano abamuvuma. Era namwe muleke. oli musajja nge Namagoye si muddugavu. Kati ng'ekigambo okumuvuma nti addugala ng'enziiziiri. Kabaka nga kimuwulikikira bubi nagane nammwe. Musajja wange si muddugavu. Oyo Namagoye. Ate amaanyi ge mu kunyaga ebintu ge gamutuumya lugo lugenyi. Terumanya mbuzi mponge. Abaganda lwe bageresaako nti olugo olugenyi terumanya mbuzi mponge. Munange olugo nga lugenyi. Tolugamba mbu eyo yakiwonga yamuwanga lujja buzi ne lutwala. Lununamu. Wakiwuugulu bw'ati yalina amannya 3: Wakiwuugulu, Namagoye ne lugo lugenyi. Wakiwuugulu yaziikibwa Bigo ku butaka era gye yazaalibwa. Ekyolwaleero ekitambiro ky'effumbeezo ekikubi olukumutwe tulikomawo n'omukugosa nga naye atutwala mu kitambiro ekirala. Naye nga bane tubagamba nti ensonga eriwo omukulu yatugamba tulina okufuna emmotoka y'ekitambiro. Yaleeta ekiteesonga ekyo n'atuwako emitwalo 50. Era ago sseba atanago weegali. Ate sente zonna zonna ze muteekako oba ozadde wa mukulu Kanoonya oba era zijja kutuuka twagala tuzikuŋŋaanyize wamu. Sente ezo twagala mmotoka ya kitambiro ng'era eriko n'ekigambo kitambiro. Si yange si yono mmotoka si yange si ya Kanoonya wabula ya mirimu gya kitambiro kubanga tufunye obuzibu bosa nti mu Buganda muno abantu abensi baweddemu. Ate ffe abavubuka bannaffe abavubuka bangi bakutte ekkubo ly'ebyobufuzi twagaliza olutabaalo olutambula. Weebale nnyo. Naffe tukutte ekkubo ly'ebyobuwangwa naye maaso tujja kusisinkana ow'ebyobufuzi aliyamba ow'ebyobuwangwa n'ow'ebyobuwangwa aliyamba ow'ebyobufuzi. Ate kakati ze ndowooza ab'ebyobufuzi bo batandikirawo ffe n'okutuyamba ab'ebyobuwangwa. Kubanga abamu bali mu musente. Bali mu ssente empitirivu. Kakati n'olw'ensonga eyo oli kansala osobola okujja n'ogamba bannaffe bano ab'ebyobuwangwa nabo bakola omulimu gw'amaanyi kuba bino ab'ebyobufuzi ate tebategeera buwangwa. Oli yambuza akabuuzo kati kankakubuuzeemu tuli batunyuma byaffe ekitambiro kiwedde. Ngamba ndi kakati mmwe